Bumala, obulumi bwempiseemu bumala. Kekaseera mbeeko ne kyenjogera, kekaseera mbeeko ne kyempa abantu bamanye ki kyempulira, bamanye batya mbeera gyentimu okusinga okuddawo obudde ekibisaamu ndi bulungi ng'embeera gyendi mumbi ye nga tebikola. Nkoye nze, nkoye okubeera nga ndi mukunyigirizibwa kwereere, nobeera nga gwoli mukaaba bukaabi maziga buli ddakiika, nobeera nga gwoli oli mukubonaabona bubonyiibonyi, nobeera nga oli mukwewo, tolina yadde kyokwekoledde mu bulamu bwo, tolina yadde kyokoledde mu bulamu bwo. Naye ng'omusajja ayimirira n'agamba bwakoledde ebintu 1000, tolina yadde obulamu bw'ensi eno essanyu lyofuna gweka gwe omuntu, tolina yadde ki kyobeeraawo ne weeyagaliramu ng'omuntu, naye ng'abalala bali mu kweyagalira mu bintu by'otobeddemu, n'okola buli kimu, n'oyonja buli kimu, n'oyoza buli kimu, buli kikyafu ekivudde ebweru byonna n'obikola, naye nga tewali akuyamba. Bonna baliwo okwesanyusa, kusanyusa bantu, kusanyusa nsi yonna, nga naye gwe obonaabona bubonyiibonyi. Tovangayo kweyadde okwogera ekigambo n'ekimu ekivoola omusajjawo, naye nga ye tabeeranga kaawo n'akwenyumirizaamu, ye nga tabeeranga kaawo n'agamba nti wali olina ekirungi kye wali omukoledde. Nabeerawo ng'asanyusa abantu, nga gwe n'owokusula onoonyawo omunoonya, nga n'ebintu byange baabikwatira mu nnyumba, buli kimu kyanzigwako, buli kenkola nga konfiiriza. Mazima gw'oli musajja ki, era oli musajja ki mulamu bw'ensi eno, nobeerawo nga gwogaba bugabi sente, naye nga bw'ozigabira tekuli yadde asobola okubeerawo ku lulwo, ng'ababaddewo ku lulwo tosobodde bayamba, ababaddewo ku lulwo beevuma bwevumi. Nkooye embeera eno, kaveeyo njogera abantu bamanye embeera gye mpitamu. Nkooye okwesirisa. Ogenda kwogera buli kyoyagala, ogenda kuteekayo buli kyoyagala, naye embeera gy'ompisizaamu yentuusiza ku kino. Emyaka gyonna gye mmaze naawe, siina yadde kyenyinza okugamba nti kyekino kyekufunyemu, naye ng'ate aba Facebook, aba social media bonna, ababeera mu socialite, abali mu showbiz, bali mu kweyagala, nga gw'osiiba enjala mu bulamu bwo, gwe n'osiiba ebintu by'emmese netuuka n'ebiruma, naye nga tosobola kumpangisiza nnyumba. Oba twawukana, twawukana emirembe, naye nkoye okwegumiza mu bantu, nkoye okunoonyeewo okusula ng'atalina weesula. Buli lwoba onjagadde n'ompita mulungi ne ŋŋenda, eyo embeera ngikooye. Nkoye okusanyusa abantu abalala, nga nze kyuka tolina kye wali onsanyusisaako, nga nze kyuka tolina kye wali okozeeko mu bulamu bwange ne ŋŋamba nti nkisanyukiddemu. Siina mu bulamu bwange kye nali nsanyukiddemu okugyawo okukaaba amaziga ne ngakaabiranga mu kisenge. Okoledde abantu ebirungi, obakoledde buli kirungi. Kye nali nnoonyamu gwe kyali kimu, gwali mukwano, ng'ebyo byonna sibifaako by'okoledde abalala, naye obulumi bunsuseeko, obulumi bunsuseeko nti osobola n'okusasulira abalala ennyumba, nga nze kyuka siina wensula, ng'ebintu byange baabikwatira ku hoteri, n'essimu nga neewola neewole okubeerako ku live, nga n'essimu nsaba nsabe bantu banyambe nkoleko ku live olw'obulumi bwempitamu. Mazima oli musajja ki? Gwogenda kuŋŋamba ki? Ogenda kukola ki? Mazima okusanyusa nga abebbali n'osanyusa street, nga ne Bayibuli eyogera nti bw'obanga oyagala okufuna omukisa, tandikiranga wakaawo, tandikiranga mu baabo, tandikiranga ku abo abakubeererawo. Naye mazima nze toyina, toyina okujja ku vidiyo ze wali okoledde, era nga nkwebaza, naye netewulo nonkooye, nkooye okusanyusa abantu, nkooye okubanga masiikiini, nkooye okubeera nga enfuuzi etayinaako kyeri. Nkooye okubeera nga masiikini mulamu bwange, yadde ndi masiikini nti siina maama, siina taata, ndi awo siina yadde omuntu ku nsi kuno, naye nali manyi gwe taata wange, gwe maama wange, gwe buli kimu kyange, naye byonna wabyonoona n'osalawo n'onziika. Mukama bimanyi njogedde ekyewuusa, onsonyiwe naye obulumi bunzita. Mukama akusabidde ebbanga ddene. Mukama nsabye nze ne Bayibo yange yiino, nsobola ogibalaga buli dakiika, mbeera mu kusaba, musobola ogikebera buli wamu waliwo maaka, buli wamu waliwo maaka, buli wamu nsobola obbalaga nga mpandiika. N'osaba wano, n'osaba wali, n'osabira bbaawo buli kimu, buli kimu nenkisaba, ne Bayibuli netuuka okwonooneka, nasigala nga siina yadde omukwano. Oba munjogerako nti nali wampisa mbi, naye ow'empisa embi asobola okukuuma mu buliri bbanga lyonna n'atakuwa butwa. Ow'empisa embi asobola okubeererawo ng'akusabira nga ku ssaalayo kwoyimiridde. Nali nkusabidde kibi ki? Naye nkooye, nkooye, nkooye Mukama, nkooye Mukama, Mukama nkooye, nkooye okunyigirizibwa nga ntazaala, nkooye okunyigirizibwa nga nze gw'otaalonda, ninga nze ataaliko Mukama kuba yafiirira. Mukama, lwaki zondekererawo oti n'omuntu gwe wali ompadde nga taata naye nanvaamu, omuntu gwe wali ompadde nga maama wange, gwe wali ompadde nga maama, nompanga taata, nompanga buli kimu kyange, nemanya nti we gwenfunye gwe naabeera naye. Sipapa, nkusabira buli lunaku. Sipapa, terukyangako olunaku nga sikusabidde. Bayibo yange yino yatuuka n'okwonooneka. Nze siri mukazi mulogo, mbadde nkusabira newankubadde byonna bye munanteekako nsobola obikula kimu ku kimu, nembasomera nga nsabira omwami wange abeere bulungi, naye wabeera obulungi ate wadduka. Bwamala okufuna ssente ye nga adduka. Mazima n'akasimu, obusimu akange ke nnina okubeerako, ne bakakwatira mu woteeri nga wooli gwe omulamu. Sipapa, nga wooli naye ng'oli ku TV ogaba ssente, oli mumakubo ku street ogaba ssente, oli buli wamu ogaba ssente, naye nga nze akubeereddewo. Essaala kintu kikulu mu bulamu bw'abafumbo. Mu butuufu sibangayoko oneganya emirundi mingi nga gye ndi eka nfumba, nenkufumbira nojja n'olya, nenkola buli kimu. Taata, taata, kiki ekyakutuukako munnange? Gwe yali taata wange, gwe yali taata wange gwe mmanyi, gwe yali taata wange gwe nafuna nemanya nti nfunye omuzadde. Nensaba Katonda ne mugamba, Mukama kewampadde ono nabeeranga noono, naye naawe watuuka n'okyuka. Kale oyinza okwekwasa nti nsobi zange. Buli omu aba n'ensobi mu bufumbo, n'enzizo sisobola tandika zoogerako wano kubanga ziswaza, naye munange bintamye. Nte nkooye okubeera nga mbundabunda, n'osula eno n'osula eri, ng'omusajja wagaba ssente tasobola yadde okupangisiza akayumba ng'osobola okubeera, tasobola yadde okukolera ekyamakulu. Mukebere neweba Facebook, abantu babagulidde amamotoka aganyabe ya brown sugar, tebangamu brown sugar. Nze nakola kikunsi kuno? Mukama ye gwe yatonda, Mukama Katonda, sijja kwonjera baana bo baboogerera bikyamu olw'okwemulugunya kwempitamu, naye Mukama nkusabye, Mukama nkusabidde ebbanga ddene. Mukama nsiibye, neewaddeyo ku lwange, nekuwa omutima, kuba namanya nti tokebera mibiri, Mukama okebera myoyo. Nensalawo nekuwa omwoyo gwange, nensaba nti oliza omusajja wange. Omusajja wange nze naba mbundabunda obungi bungi, nakakola enjala. Mazima balina kuyamba buyambi bakuwole nga gwe omusajja wange wooli, nga gwe taata wange, gwe maama wange. Nze atayina maama, nze atayina taata. Mu mazima tewali nkoze bwoti. Ogabye sente ne mpulira ennaku nga nze atalina wakusula ndi wano. Atalina wakusula eyeegayirira leero kansulekaawo. Ebintu byange biri eri emmese zibiruma byaggwawo. Ebimu baabiwambawamba dda. Ebimu baabitwalira mu bintu bye baatwalira ku situdiyo. Nze ndisigaza ki mu bulamu bw'ensi eno nze masiikini waabwe. Lwaki tobulamu ekisa n'oyamba abantu abakubeereddewo? Lwaki tobulamu ekisa n'ogamba kale wakiri yanfumbiranga emmere kamuyambe ku kino? Mu mazima nsobola obbalaga Bayibo yange yiino yonna yaggwamu empapula nga waneera musabira ngamba I fear no evil for you are with me, you are the rod, you are my staff, they comfort me, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Nga bonna bakyaye Mukama era kyekyayisisa nenyimuka neŋŋamba Mukama yeggwe lwazi lwange, yeggwe empagi yange, yeggwe eyantonda, yeggwe yammanya nga sinnazaalibwa. Bw'oba nga gwe wankonectinga ku mwami wange Mukama, lwaki enkolagana eyo toginyweza? Bw'oba nga gwe wamumpa mu mazima, bw'oba nga gwe wamumpa mu mazima, lwaki Mukama nze mbonaabona okutuuka ku kino? Mukama alaba ekitabo kyo giweddewo. Nga nkusabye taata, bino byonna nga nsaba, nsabidde omuntu omu, nsabira buli omu, nentuuka n'okwetondera ne besikolangako kikyamu olw'obulumi bwe ndimu. Ah, ah. Nedda, enfo banziika banziika naye nkooye, nkooye okubonaabona, nkooye okubonaabona nze Mukama, nkooye okubonaabona munnange. Mukama oba gwe yantonda, wantonda na mutima gumwe era nava mu ngalo zo, nava mu ngalo zo taata. Lwaki weerabidde emikono gye egyankola? Lwaki weerabidde kindi nava mu ggwe nange? Lwaki nze mbonaabona okutuuka ku kino? Lwaki ndwala nga siina nanzijanjaba? Lwaki nkaaba amaziga bwenti? Mukama, nali nkwogereddeko kibi ki musajja gwe mubulamu bwange? N'emiggo gy'onkubyenga buli ddakiika, tewali yali ategedde nti wankubanga emiggo. Gyonna negisirikiranga, gyonna negisirikiranga. Nkuba bufumbo bwange osobole okudda gyendi, osobola okunjagala nga nze wenkwagala, naye gwonsasudde bubi, onsasudde bubi. Nkooye okuwundawunda, natya okusaba obuyambi mu bantu, negamba binaabasaba obuyambi kijja kuswaza omwami wange. Naye webituuse taata, sikyalina munange kyakukola, neetaaga buyambi taata. Sigenda kubonaabona bwenti, sigenda tambula nga nnomba bulombi. Nze ndi masiikini ne Mukama akimanyi. Siina maama, siina taata, neyanguza yafa ndi muto. Gwabadde taata wange omulungi, gwabadde maama wange omulungi, nga wenkola ensobi n'ontuuza n'ombuulirira, ngaera gwe ssenga wange onzijanjabya ombeereddewo. Naye kiki kyo taata? Ayi Mukama, Mukama nsonyiwa, nsonyiwa munnange byenkoze byonna ebikyamu, byonna byenkoze ebikyamu ebitagendera ku bulungi. Siswaziza mwana wo Mukama Katonda, abula obulumi bwe bunsuseeko. Seemulugunya mu maaso gayi Mukama, kubanga byonkoledde bingi. Maama yafa ndi muto, gwe yandera Mukama, siina yadde kyenkwogerako. Naye ate Mukama Buli gwompa gwotwala ne guwampa nga taata, gwembalanga taata mu bulamu bwange, gwembalanga buli kimu kyange, talina yadde Mukama kyasuubira ekirungi okola mu bulamu bwange. Mukama oli wawekweseewa nga nkunoonya, Mukama tolabika. Lwaki omukono gwo guli wala gyendi? Mukama, nze atalugangako mbonereza lwaki? Nze atattanga ku muntu, lwaki toyimusa amaanyi go galabisibwe gyendi? Mukama, wagamba olitufuula ekyokulabirako ffe abanaku, oyimusa omwavu n'omugyamu nfuufu n'omutuuza n'abalangira. Nange Mukama, komyawo ekigambo kyoleka, ebisuubizo byo bikole ku bulamu bwange. Bwaba nga si gwe nnina okubeera naye, kati Mukama oba wampaani ng'ate oyo gwe wali wandaganga taata. Mazima taata wange agenda, taata wange yansuula ku kkubo, taata wange yandeka kuyaggayagga, taata wange yandeka kubonaabona, taata wange yandeka kusiikiina, taata wange yandeka kubundabunda. Oyagala nsule ku kkubo olyoke omanye nti ndi bubi? Taata, wono nnyambira, lwaki nsula eno neeri nga wooli? Lwaki ofa ku bantu abakajja ne weerabira ennaku gye tuyiseemu? Lwaki tojjukira, Mukama? Akyandika biveeko kakati nga Mukama nsonyiwe kyonna kyensobeza. Bwe mba nsobeza mu maaso g'ensaba nso.